Yes, mbandi za kade kano mwase mutia muli mutia mwase mutia mwina baji following baji tafari TV yuji. Wanumbani updates zina vali mbana mauli ya gabaga tambula tambula okwe tuligwanga Uganda. Ngeda kusabaka video kano kampele like a comment section wili yao wansu waka wuntina mu comment section. Hatuosu kalinga oji following baji tafari TV yuji. Stesha mayanja kwamela taliwuna. Bamuli uvi kujaka gato agala senteze. Baba. Stesha mayanja jukila ya kafamu gwanga ili ya Canada. Chila ga echi ochita techata mbunde bulungi. Ni baba kujaka gato amuleme deko jukila manubaza nyanga komedibu umbi. Ya teki wanga waliku stesha anda au sigaro. Chila ga kujaka gato ya sigara abanja senteze wawula stesha mayanja. Antia mbuza abuza abuza abuza. Kujaka gato yogolengera mu kifaananyi oyayamba desati ya mapenso yogolengirawo ayekojja kagato onalemeddeko alemezaamu agamba nti ayagala ssente ze era nga stesha yakomyo mu Uganda n'omusajja akyewera omusajja akyewera agamba nti agenda mtu amubugaza amateeka agenda kukakana nga poliisi ekoze ki emukutte ajia kuwewele nga polisi ya maze kuata stesha mayanja obasa chunga maze kubanga musasula simbizi wajinazi mwemeo kubanga azisasula aya nga ba musiba jukida banubaza nyako medu wa wene kakati ya kula chi bintu vya chankala nando uza bintu nga umanji bintu vya gulupu gulupu okwa ukane nja ukana ebise msinga mwemeo msinga mwemeo kubanga mkuata kani ya mdo uza simbizi hali tobuzivu kia gastesha tiyawa wangabununji nsimbi zaabwe atinga bakulanga atinga nsimbi bakulachi bazi kulanga ku YouTube kubanga following bali bajina katibano chaba wali zo kubanga bakulachi chaba wali zo kubanga bechanga bakojaka gato ni vane kakana gastesha aduse mguanga ya Canada nga wanoviko zichi nga wanoviga inenga kojaka gato ya sigala mubanja tetumanyi oba kojaka gato ya sigala abanja yeka yeka oba nabalala kubana abakati stesha yako miyo mguanga ili ya Uganda tetumanyi Canada yagobwe duwa mguvua wabaje siye saidewo yibwe salizi nagamba kaveyo anti echiyo ngachiganyo manye echiyo sichangu echiyo sichangu nanda neunye abantu abali nsimbiza abantu kwa chiyo bambi na waleze nsimbiza umuzimbile nyumba baine baziri ya buli ne baziri hajama ya bujaji amya eze nsimbi tezikoleka eno mu Afrika mu Uganda abantu babe basingeri bali mu kutoba bali mu kutoba bali mu kutoba ehe ozanya gwe nokuzanya eri abantu nga yofula kutulo afuna strom afuna isawa bilisi bakamosoka isigade na asitu nezu kukana nani kokubanga achapa na achapa na achapa na achapa na achapa abana abaji sawala leba bebaka kusaa munana ngate ko 10 ne mwai no kuzokoka nenga jukira yeba sako yebitya nga yeba sako yebitya echi kibayite ekyeyo ekyeyo si kyangu era nga stesha jukira akola ko ko video nga munange alaga embira jayitamu ku kyeyo jali mu gwanga eliya Canada alaga nti si kyangu munange ensonga zizo yakomewo lunaku olwegulo stesha mayanja era nga abantu bangi beewuunyiza okubanga bamulaba mu gwanga eriya Uganda yakomyewo ekyo kyatambudde bulungi kyagaanyi kyakyambudde kiriya ate nga nekojja kagato yakyabanjiza agamba nze stesha nze empeyi zange nze nkuveeko kasina zasula ezange kubambaji emitwalo oba ataano oba zisukkamuko tewali amanyi nsimbi ntufu kojja kagato z'abanja mbagamba ataano abalabala ganti zinzo kuba zisukkawo kwegamba munange byebyo mungeri okubanga mugi following mu subscribinga munyige ne kade like ngo commenting ato subscribing sikala ngo je komide kombe bulungi mwera.